Coming soon on Samantha. Enkya ye Wednesday, njagala tugende fenna, ekwegamba bakusikaninge ndabe ku mwana engeri gy'azannya, bw'afaanana, mwana kika ki, ndabe naddagala kiri bakuwa, ndabe n'eddwaliro gy'ogirira. So enkya ngenda kujja tugende fenna. Enkya tolinayo byamaanyi byakukola? Enkya gyebiri, naye kati jjukira omwana wo oba olina okumuwa obudde, ate era obudde bakola bukole, you create time. So kati ngenda bucreatinga, ab'okumulimu be bamanyi oba bananyiiga. Buno obudde bwa mwana wange. Enkya tugenda babiri ku kunywa eddagala. Naye teribeera lya nti buli saa buli olwo? Lwokusatu lwogendayo. Si kya buli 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 buli. Bulijjo nga lwobadde ng'ogendayo. No, kati bakikendezeza, mbangambye ŋŋende mpisengawo weeks nga 2 oba 1. Sooka oleke, nze lwenjagala okugendako naawe mu antenatal lwe bakendeeza lwonywa eddagala. Ate nekyabadde bamanyidde okujja nzeka, kati bandabe n'omuntu omulala. Kati ng'ogenda wekka, olubuto gwe walwefunisa, walufuna wekka. Ate era ffe tusalawo, nze naawe nga bannannyiniro, ffe tusalawo nti leero nja kugenda naawe oba sijja kugenda naawe. Kati ŋŋenda kugenda naawe, kibi ki? Kibi ki? So weetegeke. Mpozi yo ddwaliro liri side ki? Kansubire oluguudo teruliiko nnyo jja. By'otasaanye kusubwa mu muzannyo gwaffe Samantha.